of time na yenga mbalaba Councilor Lydian Chikoba alina bweru agambe program tujyo tabuliro njagala kulamusa ku bantu bangi nnyo live here watching Dr. KB. Greetings to him, we miss him. Mukasa Robert, okay, Deruth Faith angambe mbuliza Dr. Ali nechilozo chechi inzo kuyamba kwa vina vifuzo kulaba bunabu ogero limi urumu bunabu ogero limi urumu kusura kujako dictator Museveni. Ruth Faith nakano waji kansala wagambi Dr. Abi ogede kebe kansala Ruth na e jambo na haba la lavanji ndala Uganda. Kwe tutumbu Decebo Honorable SDB Usiro South tukulinze makanika katoke chirone mwagezu wa Mayor Julius Mutebi Nebeti Esu Naluima mama wachiso Usiro South muninde na Dr. Agebi ofisi vya sento buka David na vijawa asimwe George William kwa wala soke Gomba tubele na abu esigechi ila bavuganya government inga bachisanja bako esipi gambu bebimu eno nga wabatabuka anewawe nebabale nebeba etela mwivina vya abwe Uganda lutabu semu hao na yenga mbebaza Dr. Manuel Senjo Jodembe ya ngambe mbajuki zentio abadaba yi sentio kutongoza okugula no kutudemi jozi mkatari kewande gea tekujia kubayo kujia kubayo kuluwa kusatua sabite jasawa nya alokuwa aluwa kufirwa okuze kano Dr. Besigye nga sina gena masu misinde jasawa sajja janga msanfu bantu mi kuse kaka jozi kanilo okubilize na abantu kubilize na abantu kajie mwaba nsesu kekala vini kakola chi kajia kutuka ni chupa mweri ngamsambu kabaka's birthday run era Dr. Chiza Besigye Kifefe Kano retired omujozi gogwe gusebo guvude mbuga ne yanziza sebo ne Terefayina yonna mkungu Patrick Semba Joya antumie kuruwa wakabaka na uwa wakabaka wona mchimanyi nti ndi muwagizi enyo uwe misinde buli mwaka era nange mijozi nja kubako jene gulira tujja kuje katonga mpe abantu baffe atenga okuduka fenna kituka katako tujumbire nga bwetuzimba neggwanga naye era nakugambye nti tusobola okukola emijozi gino n'okukola bino byonna naye tubikolera mu mbeera gye tusaanye fenna n'obwakabaka okutunuulira embeera tetwala ffe ab'ebyobufuzi ffeka tetwala bibiina bya bufuzi ejja kutwalira mu buli omu yenna ffenna awamu bwe ngamba nti twegatte muleme kulowooza nti kati mwabali mu bibiina mwerumaaruma si kya bibiina bya bufuzi byokka kyammwe kya ggwanga oba oli mu bwakabaka bwa Buganda oba oli mu bwa Busoga oba oli mu bwa Bunyoro oba oli mu munaddiini oba oli mu muntu yenna wa mulimu gwonna ogw'obuvunaanyizibwa mu ggwanga lino twegatte twerwaneko twejje mu buwambe bwe tutejjemu bujja kutumalawo fenna obuwambe bujja kutumalawo kubanga yusi abatuwambye bo baina plan ebabezaawo kitegeeza nti etwala ffe era y'ensonga lwaki eggwanga kati abeebweru bajja buli lunaku bayitirivu ne basenga wano kubanga abawambye Uganda tebeeraliikirira baveebweru bamanyi nti abo tebaagala kulwanira bya bufuzi bebeeraliikirira beffe abali bannansi ba kuno so bwetutalwane nnyo ate mangu abeebweru eggwanga lino bajja kulitwala n'abo abatuwambye tusigale nga tuli baddu abali banga basigaddemu muno nga baliwo kulwabali kulwakwagala kwabali okutubeezaawo kino tejja kubanga kitandikidde wanooka jjukira nti eggwanga lyowulira ebyamaanyi Amerika lyalina bannasangwawo tebakyaliwo Australia lyalina bannasangwawo teryakyaliyo Canada teriyakyaliyo yali nasangwawo bonna bava mu mawanga amalala abawangaalirayo na wana abava ebweru abajja kuwangaalira wano bwe tuteekolemu omulimu ogw'amangu bajja so ekintu kino saagala mu kitwale nga kyakusaaga
saagala mukitwale nti era nabagambye nti abatuwambye be batuzimbamu abantu ne bateekamu ebigambo abo simanyi bali ku plani ki bali ku plani ki mujja kusigala nga mulimu ebyo ojja kuzuukuka ng'oli muddu atakyasobola kwejja mu buddu bwegetulaga oli nabbi wa doom prophet of doom anti era abantu balowooza nti ndi nabbi kubanga byenzize enjogera bazze babiraba nga bibeerawo siri wakubanga ndi nabbi wabula lwakubanga ndengera ekintu kyendabira ddala nga kijja nenkiteekako amaanyi okukiraba n'okukyogera gamba bannayuganda basobole bulungi tuve mu buyinja tugende ku masengere mengo nziramu okweyanza sebo mugandange busuulwa okunkyaza nange okunzikiriza n'onkyalira mu buyinja bwaffe wano ekasangati era njagala okwebaza mwenna ababadde ku Terefayina nga mugoberera puroguraamu eno bye twogerako nsonga nkulu nnyo ez'eggwanga lyaffe nga kye nandyagadde osule nakyo kyekyo eky'okuddamu okwerowooza eggwanga lyoyita eriryo obuyinza bw'oyinamu bw'oba tobuyina nga kye tulina okukola ffenna kwe kumanya nti tuli kintu kyekimu twegatte oba oli wa kibiina ki oba oli wa kibiina ki oba oli wa ddiini ki twegatte mangu tulwane tetujja kusaba ne batukkiriza tulwane kwejja mu buwambe nze wendi ebbanga lyonna siina mulimu gwenoonya sinoonyanga mulimu noonya ggwanga mwenina eddembe n'obuyinza tujja kwerwanako n'olugalo oluwanise njagala kwebaza ebirowoozo byowulidde mu puroguraamu enu bya kano Dr. Retired Kizza Besigye nga bw'omulabye njagala kwebaza okutugoberera okuva lwetwatandise okutuuka kaakano emisinde gy'amazaalibwa nga 7 jangu ogula omujoozi ku masengere ku BBS Terefayina tugina mbungi nnyo tuuka awo buuze ku reception bajja gikutuusaako gya bukadde gyakamu bukadde bumeka byonna tugirina aba ku Majestic Brands nkoze ne Sean Simba wano ku kamera hira ekigozi ku kamera Musoke Richard yatutembese producer ye Kizza James bali ku masengere ne timu mukungu Injina Patrick Sembajo Senkulu ye executive producer nze Steven Dunstan Busula Junior Salongo njagala kwagaliza byonjagaliza wangaala nnyo Ssaabasajja Dr. Bale kutukkiriza webale nnyo akuume ssebo Ssaabasajja Kabaka wangaale amina.